Emizannyo gy'abaliko obulemu ku mibiri gyabwe mu Uganda kyayongera okufuna ettutumu omwaka ogwedde. David Emongo yawangudde omudaali gwa ffeeza mu mizannyo gya Paralympics egyali e Brazil mu mita 1500 ekyayongera okw'abazannyi bannessuubi nti nabo basobola. Ekitongole kya USAID kivuddeyo okuwagira enkulaakulana y'emizannyo gy'abaliko obulemu mu ggwanga nga baddeyo obukadde 989 nga zino zaakuyambako mu kuteeka empaka ez'enjawulo mu bitundu omuli Kampala n'eggulu okuzimba ttiimu y'eggwanga wamu n'okuwangula batendesi 252 okumala ebbanga lya myaka 3. Ssente zino bazisiza mu kitongole kya Blaze Sports nga batandise na kuteeka omusomo ku Sports View Hotel ekireka ng'omubaka wa America mu Uganda Deborah Malak wamu ne minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Seninde be baguguddewo. Njagala kakasa nti nga minisitule y'ebyenjigiriza awamu ne sports tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga tuyambako era nga tuteeka amaanyi mu kuwagira enteekateeka zonna. Tulina ne component of training abakoochi nga 245 tubeere nga tubakasuka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga basobola okusomesa oba okutraininga abaana abo mu bifo mwe bali. Mu ngeri emu, akakiiko k'emizannyo gy'abaliko obukosefu ku bwongo aka Special Olympics Uganda kali mu kuteeka ttiimu eneetaba mizannyo gya Winter Olympics egy'okubeera mu Austria mu March w'omwaguno. Ttiimu yakuvuganya mu muzannyo gwa floor hockey eri mu kutendekebwa embuya nga tesuzibwayo. Abakakiiko ka Special Olympics Uganda bakyayiga ssente zibayamba okutambuza ttiimu wamu n'emisoso emirala. Teekateeka tezinnaterera bulungi, tukyalina okunoonya ku ssente tusobole okugulira abaana bano ticket. Tusobole abaana bano babatuwa nga talina ngatto, talina kyalina. Naye emirundi ekisinga tukyanoonya ssente tusobole okubagulira ticket, tusobole okugula ticket ezinatutwala ku mizannyo n'okugulira engoye esaana okugenda ku mizannyo kubanga emizannyo gye tugendamu gya winter. Baniira babangudde bannamawulire abasikaga eb'emizannyo ku bikwata ku mizannyo gy'abaliko obukosefu ku bwongo. Okutendekebwa kuno kubadde Lugogom. Abantu batono nnyo abategeera Special Olympics. Naye ate ffe bannamawulire we tuvaayo wabula ne tubuulira Abannayuganda oba abannansi bonna abaliwo ne bategeera Special Olympics kibyekola, activities ebikola, baana kibye balabirira wabula kijja kuba kya mutindo gw'amaanyi, kijja kuba kya mulembe nnyo nti bajja kusobola okufuna obuyambi n'obugabirizi bwe bayetaaga. Mu mizannyo gy'ensi yonna egyali South Korea mu 2013, Uganda yawangula omudaali gwa zaabu mu hockey.